Solwe yagiraku kitegeze mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Mbasabe mutuule. Mbaaniriza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo enkya ya leero. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama mulungi ekiseera kyonna. Kale tumwanirize, temukoowa. Mukama yeebazibwe nnyo. Amannya Andrew Namulende bwe mumanyi bulijjo nange neebazizza olwaleero omukisa ogwampeereddwa ate mu biseera bino eby'eggandolo lya Ssekukkulu okwongera okugaziya ebigambo ebiri mu kitabo kya Zakaliya. Era twebazizza nnyo omusomi atusomedde ebigambo ebyo mu ssuula ey'omwenda. Ebigambo bya Zakaliya nabadde mbirowoozaako nga ndaba nga biranga ebiseera ebigenda okuddako mu nsi muno, nga bitutunuzaako mu maaso mu biseera ebigenda okuddawo. Era wano ku lunyiriri olwo olusooka n'agamba nti omugugu gw'ekigambo kya Mukama guliba n'ekiwummulo. Ekigambo kya Mukama mu mugugu, ekiseera kigenda kutuuka gubeere n'ekiwummulo. Nabbi kye yalanga kino. Bonnaffe ennaku zino nga batuyigiriza nti Yesu lwe yazaalibwa, bwe yazaalibwa kati tagenda kuddamu kuzaalibwa, kati agenda kujja okulamula abalamu n'abaki n'abafu. Bino byonna ebikyakolebwa, tukyalina omukisa essaawa zino okukozesa omukisa ogwo okubuulira ekigambo kya Katonda. Bannabbi be balanga bituukirira abooluganda. Kati tukyalina omukisa ogw'okubuulira ekigambo kya Katonda, kubanga ekiseera kigenda kutuuka atugambye wano nti kugenda kuba n'ekiwummulo. Omugugu gw'ekigambo kya Mukama nabbi bw'atyo bw'agwogerako. Waliwo emigugu mingi oluusi, naye nga gwali wano olina omugugu gw'ekigambo kya Mukama, owulira nga ogulina, era olinako b'oyambye olw'ekigambo kya Mukama, kubanga ekiseera kigenda kutuuka byo nga byagwa biwedde, ebyenjiri nga bikoze eki, nga bwe byatandika. Kati kolowooza bw'oweerera omwana n'asoma ataddayo mupi wano, era omwana bw'atuuka n'asoma agenda okutuusa lw'amalako kiwedde. N'ekigambo kya Katonda okuva lwe kyajja kibuuliddwa, enjiri ekola ki? Ebuuliddwa. Ne bw'oneekwekawa era enjiri ojja gikola ki? Ne bw'oga nti sijja genda mu kkanisa era enjiri ojja gikola ki? Ojja giwulira. Era onawo oli awo ng'otaddeko akalediyo ojja kusanga era bakugamba Yesu. Kaakati omugugu gw'ekigambo kya Mukama guliba n'ekiwummulo. Nteekateeka ya Katonda bwetyo bwejja ffe okutegeera. Era Bayibuli egamba kyokola kikole mu bwangu, tewali budde. Yesu Kristo bwe yajja muno mu nsi teyalina na budde bwa kwebaka. Obudde obw'okwebaka litabulina. Waliwo ne yamugamba nti sebo nakuwerekerako gyonna gy'onoogendanga,
namugadi ebire birina obunnya n'ennyonyi zirina ebisu naye omwana w'omuntu talina wasaaki obudde tebuliiwo obudde tebuliiwo omukisa gw'olina nange gwe nnina kaakano gwe kigambo kyaki kya Mukama okukitegeezaako abalala olina gw'otegeezako mu biseera bino eby'ennaku enkulu nga tusanyukira mu mazaalibwa gano waliwo gw'oyambyeyo kubanga ekiseera kigenda kutuuka bikole ki biggweewo. Nsaba ssebo onsomereko waliwo nabbi Yoweeri essula 2 nsomerako ku lunyiriri lwa 3 mwemu bane munsonyiwe saba kisonyiwo amateeka ga Mukama ge gamusanyusa angigyeko ebadde munda wa ng'omuti ogwasimbibwa n'eggulu bwato yankozi bwato ate namugambye Yoweeri essula 2 somero lunyiriri lwa 3 enjuba erifuuka kizikiza n'omwezi okuba omusaayi olunaku lwa Mukama olunaku era olw'entiisa nga terunnaba kujja. Mukama yeebazibwe nnyo. Kaakati enteekateeka eriwo eri mu maaso ffe gye tuluubirira okutuukako bannange Simu giwe Ssaalongo agikuggireko. okuyimirira mu kkubo ly'abo abalina ebibi newankubadde okutuula ku ntebe y'abanyooma. Akimanyire ddala nange akyankalanyiza naye Mukama waffe yeebazibwe kubanga omuntu akukubira yaaba tamanyi wawooli naye nga njagala okubakubiriza abaana affe nanga twekubiriza omugugu gw'ekigambo kya Mukama munnaffe ono gwayogerako era nabadde neetegereza mu bigambo bino byonna Zakkaliya byazze ng'ayogerako nga ekiseera bino byonna bye tulimu byonna bigenda kuba nga biggwawo nga enkyukakyuka egenda kubaawo kyava agamba nti omugugu gw'ekigambo kya Mukama nakyo kiriba kiwummulo. Kakati obadde osomye kati somera akate mu gundi Malaki essula ey'okuna olunyiriri olwo olusooka yesebo kubanga laba olunaku lujja lwokya ekikoomi n'ab'amalala bonna n'abo bonna abakola obubi baliba bisasiro. Awo olunaku olujja lulibookera ddala bw'ayogera Mukama ow'Eggye obutabalekerawo kikolo newankubadde ettabi. Mukama ffe yeebazibwe. nnyo. Kaakati tutunula bannabbi bayogera ku bigenda okukola ki okubaawo enjiri nga bwebuuliddwa buli lunaku ne tugiwulira ffe abagiwulira buli lunaku naye nga tewali njawulo bannange ekiseera kyo kigenda kutuuka n'ebyenjiri byo nga bikoze eki nga biwedde kubanga naawe wennyini naffe twekebera gye watandikira si gy'oli kati kyewaliko eruliisi kyoli kati tugenda mu maaso situwali kuddawa mabega sebo nsomera tusome nanga tugende mu Zekkaliya olunyiriri olwo olw'omwenda Zekkaliya essula ey'omwenda omugugu gw'ekigambo kya Mukama ku nsi ya Kadulaki ne Damasiko kiriba kiwummulo kyagwo kubanga eriiso ly'abantu n'ery'ebika byonna ebya Isirayiri liriba
eri Mukama. Nenye maaso. Sebunete. Kakati okujjako gwe bagamba nti nampulira zivi. Naye ng'ebigambo ffenna tubikola ki? Tubitegedde. Amaaso gaffe tusigaziza ekigambo kimu kutunuulira ani? Kutunuulira Mukama waffe. Kweteekateeka. Tewali gamba nti ate tewali ekiseera kigenda kutuuka nti ate baddemu bakubuulire nti omulokole nti akola ki? Alina kweyisa bw'atya. Ekiseera ky'okukulabula ekyokundabula tukikozesezza kikoze eki? Katutulinda bulinzi. Kiseera kigenda kukola ki? Kuddako. Era wano nga mu kitundu kino nga ayogera waliwo ebibuga ebyogeddwako. Mu kitundu kino waliwo ebibuga ebyogeddwako, Damasiko naki. Ebyo byonna ate waliwo ebibuga ebigenda okuba nga byasigala bijeemu. Waliwo ebyajeemu okuva ku ntandikwa ne ku ssaawa leero nga bikyali bijeemu. Oluusi kabe kasinge nga naawe ekibi munsonyiwe. Ekibi nga naawe okyakisisiriza busiisiriza muzigo. Ne ku ssaawa leero ng'okyali omu ku abo abasiisiriza ekibi. Nange olwaleero, naye Katonda olwaleero agamba bannange, ekigambo kya Mukama kitandise kigenda kuba omugugu gw'ekigambo kya Mukama. Ekigambo kye bayita omugugu kitegeeza buli muntu yenna kimukwatako. Nga Pawulo bwe yagamba nti buli muntu asitulire ku munno omuki omugugu. Kale nno abooluganda nga tugenda mu maaso nga tuyiga ebigambo bino tutegeere nti nsaba ogendeeko ogenda kubuuka ugende ku lunyiriri olw'omwenda binasinze okusimbako essira. 9. Zekaliya essula y'omwenda olunyiriri olw'omwenda lugamba, sanyuka nnyo gwe omuwala wa Sayuuni, yogerera waggulu gwe omuwala wa Yerusaalemi, laba kabaka wo ajja gy'oli. Ye mutuukirivu era alina obulokozi, muwombeefu era nga yeebagadde endogoyi n'akayana omwana gw'endogoyi. Nje maaso. Nedda sebo. Mukama yeebazibwe. Be bagamba okusanyuka. Oluusi omuntu bagamba nti omukalukalu tajja busera. Kwegamba twagala tusanyuke nga tusanyuka mu mazima. Sanyuka naye ng'osanyuka mu maki? Mu mazima. Ebyo ddala Yesu bagambye gwe sanyuka naye kabaawo kawe akola ki? Ajja. Naye bw'ajja akusangiza atya? Omwaka oguwedde yakuleka atya? Ogwasooka walekoka otya? Ne ku ssaawa leero oli otya? Olinawo enjawulo. Waliwo okusanyuka naye nga by'osanyuka tetubitegeera. Nange nyinza okusanyuka wano naye nga byensanyuka sibikola ki? Sibitegeera. Naye agambe sanyuka naye ng'osanyukira mu mazima. Era ng'olindirira omulokozi ajja n'obulokozi naye ng'ajja okusanyukira mu mazima, kubanga omulokozi ajjira mu mazima. Yesu Kristo gwe tulindirira, gwe twaniriza ajjira mu mazima, tusanyuke nga tusanyukira mu mazima. Mu ssuula ey'omusanvu waliyo olunyiriri lwe nakwatayo mu ssuula eno ey'omusanvu mu kitabo kino kya Zakaliya. Ssuula ey'omusanvu olunyiriri olw'okutaano. Yesebo. Zekaliya 7 olunyiriri lwa 5 lugamba, gamba abantu bonna ab'omu nsi ne bakabona ng'oyogera nti bwe mwasiibanga ne musiibira ne muka kanduddemu. Gamba abantu bonna ab'omu nsi ne bakabona ng'oyogera nti bwe mwasiibanga ne mukaabira ebiwoobe mu mwezi ogw'okutaano ne mu gw'omusanvu ne mu myaka gino 7 nze mwasiibira nze katono. Kaakati ekisibo
oyinza okuba nga osiiba ng'era oli omu ku basiibi naye nga tosiibira Mukama. Nga tosiibira Mukama. Wabula waliwo okusiiba ng'olinga alwana olutalo naye nga tosiibiranye Mukama. Kati abuuza mwasiibiranga nze? Era ne Isaaya 58 olunyiriri olwokusatu akyogerako. Naga temusiiba bwe butyo. Abamu nga basiibira nnyombo, abamu basiibira okukyawa bannaabwe. Nawulira walinako eyo mukwano gwange yanga nti oyo nanneepangirako kajje musiibira ndabe. Naye nga asiiba ayagala kusiibira munne. Amutuuseeko agaye mwasiibira nze. Okusiiba kwo tusiiba era kunaatera okusemberera, tunaatera okukusemberera. Osiibira Mukama oba weesiibira oba weesiibira. Sebo genda maaso tuddeyo ku Zekariya olunyiriri olwokumeka sebo. Mbadde nsabako katono osomeko mu misule ey'omunaana nayo nabadde nasomyeyo olunyiriri olw'12. Sura y'omunaana olunyiriri olw'12. Yesebo. Sura munaana olunyiriri olw'12 Zekariya. Kubanga wabanga ensigo ez'emirembe omuzabbibu gunaawanga emmere yaagwo, ettaka linaawanga ekyengera kyalyo, n'eggulu linaawanga omusulo gwalyo. Nange ngisisa ekitundu ky'abantu bonna ekirisigalawo ebintu ebyo byonna. Abaluganda Mukama yeebazibwe. Ensi Mukama ebisinga ebintu ebimu yabivaako era yatuvaako. Nze ngenda ne tunuulira ettaka lyaffe nga bwe lyalinga edda. Bw'oba ogenze mu byalo eno n'endagala oyinza obutazifuna, abamu tebakyalina nandagala mu bitooke. Naye ebyo byonna ate Mukama asobola okubikomyawo eri abo abamugumiddeko, eri abo abamunywereddeko. Era sebo mu ssuula eyo ey'omunaana ku lunyiriri olusooka n'olwokubiri nzaba olusomese. Zekariya essula 8 olunyiriri olusooka awo ekigambo kya Mukama w'eggye gye kijja gye ndi nga kyogera nti, bw'ati bw'ayogera Mukama w'eggye nti, nkwatirwa Sayuuni obujja bungi, nkikwatirwa obujja n'ekiruyi ekingi. Bw'ati bw'ayogera Mukama nti, nkijjiddemu Sayuuni n'abeeranga wakati mu Yerusaalemi, era Yerusaalemi kinaayitibwanga nti kibuga kya mazima, era nti olusozi lwa Mukama w'eggye, olusozi olutukuvu. Mukama ffe yeebazibwe. Owulidde Zakariya bw'ayogera nti nkwatiddwa Sayuuni obujja. Waliwo ebikukutteko nange ebinkutteko ne bireetera Mukama obujja, ng'ate agenda kukyusizaamu naawe. Ebyo by'obadde otunuulira nga tebikyasoboka, waliwo ebikwasa Mukama obujja. Bw'oba nga oli omu kuwefaananiriza ne Sayuuni, kubanga mu Sayuuni mulimu ebirungi. Sayuuni tekisobola kusaanawo. Era ne Yesu bwe yatuuka wano, bwe yali akomawo okuva e Yerusaalemi, bwe yatunuulira ekibuga ekyo yakaaba amaziga, yatulika n'akaaba. Era n'agamba, bw'osoma mu Matayo 13 awo, n'agamba nti n'akaaba n'agamba nti singa ebyakolerwa mu ggwe bye byakolera mulala, singa beenenya. Waliwo bwetunuulira ng'olabanga Katonda akoze eki gw'atakulaba.
naye waliwo ebimukwasa naye obujja. Omusumba owawano yatusomerako ennaku ezo Zabbuli emu, naye Zabbuli eyo yagenda nange enkutta omutwe nga egamba nti nalaba ababi nga bebalaba omukisa ne bebalwala tebafuwa bubi, nze afuba ku lwa Mukama Katonda. Awo Zabbuli eyo mwagiwulira omusumba wano nga agisoma, nze nagigenderera nagigoberera, naye wano agambye nkwatiddwa obujja. Waliwo ebikusoomooza nange ebisoomooza n'omulala nga bikwasa Mukama Katonda obujja, oba ku baana oba ku ggwe bennyini oba mu mbeera yonna. Naye n'agamba ati naye nkuddiddemu. Bannange Mukama atuddiramu. Bayibuli nga bwekyogera oba mu mateeka nti mbaddiramu emigigi gy'abantu 10,000 abanjagala era abakwata amateeka gange. Tulina okukola ebisaanidde Katonda. Tulina obutattaaga naaga. Tulina okubeera awanywevu kubanga waliyo okuddibwamu. Sebo genda mu maaso tuddeyo eri Zekaliya omwenda olunyiriro lw'okumeka Zekaliya essula y'omwenda olunyiriro lw'ekkumi lugamba, era Efulayimu ndimuggyako eggaali ne Yerusaalemi ndimuggyako embalaasi n'omutego ogw'olutalo guliggibwako. Era oyo aligabulwa amawanga emirembe n'okufuga kwe kuliva ku nnyanja okutuuka ku nnyanja, era kiriva ku mugga okutuuka ku nkomerero z'ensi. Kakati Mukama waffe ng'amaze okujja tewagenda kuddayo kubaayo afuga. Wali kyavuddaga nti sanyuka, gw'abadde abonaabona, gw'abadde akaaba sanyuka. Ate sanyuka ng'olina amazima, tosanyuka bw'olaba nga by'olimu bw'olaba by'olimu bikaabya kaaba. Bw'oweekolwamu n'okuba mu kifunaananyi n'oga naye mazima ddala nsanyuka, ntambudde nga Katonda bw'ayagala. Sebo nsomeraako ku Bikkulirwa 22 olunyiriri olw'ekkumi. Kitabo kya Yokaana okubikkulirwa essula y'okumeka 22 essula ya 22 olunyiriro lw'okumeka ssebo olw'ekkumi. Olunyiriro lw'ekkumi kubikkulirwa 22 olunyiriri lwa 10 lugamba nti n'agamba nti toteeka kabonero ku bigambo eby'obunnabbi obw'ekitabo kino kubanga obudde buli kumpi. Ngende maaso. Ayonoona abeere ng'akyayonoona, era omugwagwa abeere ng'akyali mugwagwa, era omutuukirivu abeere ng'akyakola obutuukirivu, era n'omutukuvu abeere ng'akyali mutukuvu. Mukama yeebaze. Obudde buli kumpi abooluganda. Bino ebyogera bannabbi obudde bukola ki? Kaakati kweteekateeka bweteesiteesi. Agambe gwe oba okyayonoona sigala ng'okyayonoona. Oba okyali naggwa nga gwe kagiiko nattabula sigala ng'otabula. Otabule sukaali n'omunyu n'ebizaali naki. Naye obudde buli kumpi. Era gwe bw'oba ng'oli awo ng'okyawakanadde n'ettima lyo nga bwe balyogerako owulira nga abalikoonako obukoonyi kubbwa, naawe sigala nga nakyo okyakiri. Bw'oba ng'okyali awo nga gwe owaayiriza nga gw'osalaganya ebigambo, naawe beera awo. Yaga nti obudde bukumpi. Abooluganda, waliwo ebibi bye twekuumiramu. Ng'oli awo ozannyikiriza bizannyikirize. Naye agambye obudde n'enjiri Bayibuli egamba, Yesu yagamba mu Yokaana essula ey'okuna olunyiriri lwa 3:8 awo ng'agamba nti ekiseera kijja mukyala gwe ndole batasinziza na ku lusozi luno
nzikiriza ekiseera kigenda kutuuka. Ani yali amanyi nti covid ayinza okumala omwaka nga atuggadde ebiri ng'abantu bakaana bukaanya wakiri no singa tugendako mu kkanisa naye ne kati saawa zaalera abaali bagamba kugenda mu kkanisa baliwa ate Mukama yakyayina ebyokuweereza oba ebyentiisa bikyakola ki bikyajja naye agambye obudde buli kumpi. Buli kyokola, buli kyoyogera, buli kyoyomna mu mutima gwo, buli kyosirikidde obudde buli kumpi. Bano bannabbi balanga ebintu ebijja mu maaso ate bya mirembe. Oli waddembe okukolerera emirembe oba oli waddembe okukolerera ekiki. Seba olunyiriri lwa Zabbuli lwo olwankutteko olw'enkaaga mu esatu olunyiriri olwo olusooka lwankutteko banaye nakanduddemu nammwe mwaluwulira naye kanduddemu. Zabbuli 63 olunyiriri olusooka. Zabbuli 63 olunyiriri olutandika. Zabbuli 63 olunyiriri olutandika lugamba ayi Katonda gw'oli Katonda wange naakeeranga okukunoonya. Emmeeme yange erumwa ennyota eri ggwe. Omubiri gwange gwegomba ggwe mu nsi enkalu ekooyesa omutali mazzi. Mukama yeba mulungi musajja Dawudi mugagga kabaka mulamba aga nti ayi Katonda wange nze nja kukeeranga kunoonya. Abakeera wano okunoonya Mukama balina n'okutulaba ne bagamba munoonya ki ekimwagala. Naye ono omusajja yalina buli kimu naye mu mbeera yagamba ti nja kunoonya n'emmeeme yange yonna. Abamu bagamba twayonoona ki ebyo tugenda okwenenya buli lunaku bwe bagamba. Kaakati nze bwe nsomako ekyo ekyawandiikibwa nga nziramu amaanyi nja kukeeranga okukunoonya. N'okeera n'ojja n'osala oluguudo n'okola otya onoonya ani? Onookeeranga okumunoonya. Omuganda aga nti ennyonyi enkeeze wanje siriŋŋanya olusaku bintu byayubiga. Toviira mwawo. Abooluganda tetugenda kuviira mwawo. Abakeera okumunoonya tetugenda kuviira mwawo. Naye aga nti obudde buli ki onoonya Mukama nga bonnaffe bwaga nti mumunoonye nga bwakyayinzika okukola ki. Waliwo tetwagala tunoonye Mukama nga tuyimbagatanye naye tumunoonye Mukama ddala mu mazima ne mu butukuvu nga ne bw'okola ekintu kikuteeka mu kunoonya Mukama nga ne bw'okola ekintu obukozi ne bw'oyogera ekigambo kiraga nti ono ali anoonya Mukama. Eri abakoze ebintu naye nga si byannaaka naye naakola ekintu Bayibuli eno eraga abantu bakola ebintu nga bategeeza nga bali ku Mukama nga Dawudi bw'abyogera. Abamu batera n'okumusalira emisango mu Dawudi yali mwonoonyi naye ng'anoonya Mukama n'okumwebuuzaako. Maliriza nnyo abooluganda nga mbakubiriza nange nga neekubiriza. Obudde buli kumpi. Oyinza okulaba nga obudde bukyali naye essaawa yonna obudde bukola ki? Ensi ekula oyinza okulaba nga eyali atambuza amagulu abiri okumu kwe kusigadde nga kulamu. Eyali alina emba zombi nga ziruma ekikajjo ng'olumu lusigadde nga luluma. Odda maaso oba ogenda mu mabega. Tugenda. Eyali aluma ennyama nga n'ennyama bakusalira nsalire etayidde togiruma. Ama musumba yamanyi otufumbira akanyama kaffe ne kajja bulungi ne kagonda bulungi n'oweddi bw'aluma. Naye nga ekiseera kituuka tugenda mu maaso tetudda mabega. Maliriza nga mbakubiriza nange nga neekubiriza bannange ekigambo kino tukiwulira naye ekiseera kijja kutuuka bikole ki? Biggweewo. Omugugu gw'ekigambo kya Mukama gukole ki? Guggweewo. Mukama abeere nammwe. Nalongo twebalize.
Katonda waffe omulungi twebazizza nnyo olw'ebigambo ebyo byotuliisizza enkya ya leero. Mukama Katonda waffe nga tubuliddemu nti bwe tukeera tetujja kukeerera bwereere. Katonda waffe Taata omulungi leka bituule ku mitima gyaffe kubanga mu byogeddwa byonna buli omu ayinamu ekimukutteko. Leka tutambule nakyo olunaku lwonna tulyoke tubeere omumuli eri abo be tugenda okubeeramu ate era ne tugenda okutambuliramu. Tubikusabye nga tuyita mu Kristo Mukama waffe. Amiina. Tuyanja tweyanzeege mbulizi namule ekyo tukubire Katonda mu ngalo olw'obubaka obwo bw'atuwadde. Aye naye tumukubire ku ngalo entonotono za Mukama waffe yeebazibwe. Tweyanja tweyanzeege mbulizi. Abuulira bwe abadde asongera ku luyimba lwayimbibwa wa Golden Gate Choir ng'aliwo ekitundu ekigamba nti bubonero bw'okudda ku nsi kumpi wonna buweddeyo essaawa yokka gye tulinda Yesu okudda ku nsi muzukuke temulwawo n'ebirala.